Muganda wange business ye ya adiwaya yino. Oboli mukyalo oba musajja business yo yino. Ogenda kola bino ebintu wamanga. Uyino kubaamu n'akasente akawerako. Gezaako kulaba ng'okanoonya. Ojagulayo ring wires, ojagula seminti, ojagula emisumaali mu sizes ejenjawulo, ojagulayo emitayimbwa oba ring steel bars mu sizes ezenjawulo. Ojagulayo butap obw'amazzi obusumulula amazzi n'obukola ku sinki. Ojagulayo bathroom showers buno obufukirira amazzi. Then ojagulayo sengenge yetaagibwa. Naye bino bikulu. Construction materials okugeza ejambia, wilubalo, ebitiyo n'ebirala ebiri mu kkowero. Bikulu nnyo kubanga bitambula nnyo. Ekirala, ojja kugulayo obupipa obutonotono, ojja kugulayo wire gauge oba obutimba obukola mu ceiling n'ebintu ebirala. Ojja kufunayo ne pipes emisumaali najogedde. Ojja kufunayo cleaning brushes abantu ze bakozesa okulongoosa. Ojja kufunayo pata oba door hinges. Ojja kufunayo busitapuli obugenda ko kufulu ne kufulu zennyini ojja zifuna. Ojja kufunayo ebiveera ebikozesebwa ng'abazimbi bazimba bye basoosa mu musingi. Ebyo nabyo ojja kubeera nabyo. Kati oyina okumanya waliwo wali okulya n'okukomba essowaani mu adiweya tebawola. Wabula oyina okukola bino ebintu wammanga. Waliwo abantu ababa baagala okuzimba amayumba gaabwe naye nga tebaagala kugula ate batwale kamu kamu, wabula nga baagala kweteekateeka. Mujjeeko sente zisigaze mu welisiiti. Sente zino zireetemu ebintu bibeerewo ebibye bibeere nga ozoozaamu naye ng'ebintu byeweebiri. Ajja kujja asasula ensawo za seminti 10 bwe zitumye zibeerewo, otumye n'endala okozese sente ze osobole okuzifunamu amagoba anaagenda okujja okubyetaaga ng'omwavu w'emmaali ye. Olina okubeera omugezi. Ekirala, mu bizinensi eno ng'omaze okugitandika olina okurespectinga abantu abakuwa ebintu kubanga be bagenda okukuwola oba kye twalise supplier credit okusinga wonaagenda mu banka okunoonya capital ng'oyongeramu. Lwa nsonga bali bagenda kukuwa sente nga teziriiko magoba ate ozikozese. Akakodi akookubiri, ojja kuteekawo ebikondo bino ebikozesebwa okukola fensi naye bino tojja bigula. Kyojja okukola ojja kugenda ku bantu bano ababeera ku makubo ababiteeka ku makubo ababitundira ku makubo. Mugambe njagala osupplying ebikondo oleete invoice yo, buli bikondo ebitundibwa gw'ojja kuba okima ssente ajja abiteeka awo. Gwe bibeera mu sitooko yo oyongeramu amagoba n'otunda ofuna.